It is the final channel, Be in the Know. Olunaku olwa lero, mwana mlenzi Bobby Wine, ghetto president, principal, wa people power, abadde cleared by the electoral commission. Okubeeranga signatures ze zibadde verified, ne zibeeranga aliyomu kwabo abagenda okulabikira ku ballot paper. Jukira Bobby Wine yewandisanga 3 November, kijja kubeera Kyambogo, ku kisaawe kya Kyambogo University, jajja okubeeranga yewandisiza. Ndoza wunabona jibagendo kwe wandisiza. Na ye henga tenunatuka wao, waliwa mauli ya gaso so kufuluma. Ngagala ga, gawa dega new vision, ngagala ga anti, sigini za umukulu Chagulanyi. Wazirabye mnyo ebituli, ensiyo neba deira likiride. Paka saa zibadao nga munana, ezoro alero, listi nefuluma. Listi nefulumi henge ila ganti. Bobby Wine, alikire ya di okwebe ranga asoburo kwe wandisa nga presidential candidate. Chitegeza buli kimu kiwedde kisigadde ye kugenda kwewandiisa kubeera nominated atandika okufuuka presidential candidate kuba kati ali just aspirant y'omu kuba yagaliza ekifo ekyo. Andoza people power kano mawulire malungi nnyo gakkakanyiza emitima gy'abantu. People power ebadde n'ebizibu bingi eby'okugizuganya office babbye signature, ekibiina kiri mu kkooti, musajja mukulu yebuza amagezi. Chibinda te mbunjagala kunziliza chibinda cha ngene tugamba chie chigendo okuddako. Na ye katonda ndoza alina NUP bintu byonna eze bivunuka mpola mpola katika tulinde paka ngokwe wandisa kuwede. Tulabe mateka chige bagendo kuyisa ku scientific campaign abantu ensanvu ensanvu ogenda baba loti ya boda zo ensanvu ufuna boda ensanvu hao. No kama wange wageda kuba ku boda aizuru tuyite mukubo katuli nsambu feka owulire mboko ndowoza gega mali agesanyuge tulina okuva mu NUP ndowoza buli kimu kigenda kiterera kankweka video kano. Well eno bagiyita the final channel no mubiza nayo mubi subscribe share and comment amanya gange bambita face kama straight out Dubai. Tukwagala nnyo Zanero, tukwagala nnyo Chikube. Zina moku jukiza anti Happy Faces Give a Smile Project yagenda kube gendera dala maso mu December nga wetu yamba kuba naffe mu Charity Give Back yada final channel tujja kuba tuyamba kuba naffe abatasobodde kufuna nga busobozi bubamazoboze sakulya Christmas musanyu obanga omwaka gonna gubazuganyiza mmanyi gwa senyiga mukambwe tujja kuba tugaba ebintu ebiri basic needs of life food. Ne insenso ze zimu ento noto nao saboni mafuta yetu nabatu wagade china asinzira china yangu wa okugaba ni yenga tupulani ngo chikolanga da final channel nja kusabandi mnovemba nja kutandiko teka wawa kasimu nga budget yefulu mye onkwati deko tulabe tunatuka nezira mungo kujukiza goe na ainaka video ko natonaka welezano ku final channel chintiri very simple gena ku Facebook the final channel is spelled DA ekigambo final channel mu luzungu ogende wa ku about ononye 0705880752 ye namba eyo ojoji sanga ombereze ka video ko nja kubanka teka yo bulungi namba ya WhatsApp ya final channel. It is the final channel. Zanero, I'm out.